ndi waswa Emmanuel nga bulijjo otubera ku lifestyle nyongero babuzaako n'okubatumirako ku 07 48 84 95 oyogere ne bana Fowler Rose Constructions ku nsonga z'ebyokuzimba banoonye ko bakugulira plan y'ennyumba wenefaanana awo ayagala okuteeka enju n'ebirala ennyumba eziwedde ngezo waba nazo communicate with them and see what next. A weekend yonna ebadde wabadde obutali bumativu wakati w'omukulu Lord Mayor ono basajja bamujoga mumanyi okumanya abasajja bajoga bamujogera ddala ate baze bamujoga enfunda nyingi bamujoga nga bamunyize bolozi ne bamujoga nga bamujeemu obwesige mu ntebe mujukira emyaka gyamala ngatakulembera baze nga bamujoga nnyo buli wabeera emivuyo Lord Mayor gwe bajoga kwe kuvaana gakakeyogereko nti basajja bamujoga nituleza nimele baje kivaako nakati bazeemu omujoga ne bamujjako abadde Deputy Lord Mayor Sarah Kanyike ya mujibu wako. Sarah Kanyike unazalika Sarah Kanyike ya vitu vya machindi. Wiki namba yonna Lord Mayor anajiolonga ye karakasolo kuenda kwa Sarah Kanyike ya ukende china ya ukende china ya ukende china ya ukende china. Mpaka vitu sina pondo kanagamba wanyi wawo. Oba Sarah Kanyike mutute kanondeyo mwalo mto Dorine Nyanjura. Dorine Nyanjura ono mwana doza FDC. Kansara wabe makelele. Ya gondo mudua kechifo chowa Deputy Lord Mayor era namulangirira leero mu lujjudde lw'abantu nti yasikidde omukyala Sarah Kanyike eyajiddwa mu kifo ekyo. So omuwala oyo omuwala muto y'omu ku bakyala abali energetic nga energy levels zaabwe ziri high entegera we eri high mu KCCA amumujukira ebiseera ebyo yali avuganya ku wa speaker I think speaker ye Nyanjura waluno we naremu awe yawangula saako ono n'omusajja yafuna akalulu akamu Segirinya Muhammad. So oye mwali yakopinga ne basegirinya bambi bamujja kalugu wa kubomogezi kubwa omogezi wa council I think. Yali alikuwa omogezi wa kansala speaker wa oluchiko la bakulu. Kuba KCCA najogera. Bano bapita ka uju ne njogera ku oluchiko la bakulu councilors. Omogezi na speaker wa kwasaganya nchiko ne ntula zona. Nyanjulo bavu ni bateka it's up. Make sure anti asolo kubanga afuna oluwo bona ye omusajja we nale munaja bawujja akalulumuganda wange ye bakube enchane kulu tebalekanga ko wakulu ne bajja babawujja akalulu ogenda okumaliza nga Nyanjura afunye oba afunyeyo nga Muhammad Segirinya asembye nga afunye kamwaka ke abantu bagana omwesiga n'olwo baloza ntagenda nti bajja bagenda bateko omuzannyo mbintu bino kansalo munaamu bera kusinda duke emisinde buli wamu mulabanga wali yagamba fuka busigara ngolimba bloga togenda bela goni ngati so ino aina ndo website ya bela katata tula munjiko always take it so bia bige na maso Nyanjura mwala mto she's looking good looking energetic ate mchana mugezi so watu yagenda kuwanga amiuka omukuru yagenda okumiuka omukuru Lord Mayor je wasemana.